ngembera bweba dembi olobu tabera na bawo era weba za mwami Museveni bakuba badene bigambo ni baba gamba bwe bamwogera mweba se mwami Museveni mweba se speaker parliament deputy speaker olokuba wa sente milioni 5 se baba wadde ni bana Uganda nyaba loka bantu mwani abaloka milioni 5 mchala ala ni sewanyana ngoma za miezi 5 mukaga tola babawo Museveni yasiba bawo kati ogenda tani koti okudamu okubanja bawo mchala ala ni ruoko myo kulabika maulire gwa 10 ngogenze kuata sente mwamwantu mwama mutategere bubadi bwa Museveni Museveni ajana kutira bawo encha na jana akungubaga na bagamba kitalo nyo naba wasente mamula woza mukasera kanu muli mukurumi alopa tichagula nye senta baba mwe mubazise mu byobufuzi gwe mama wasagirinya nkugamba ebigambo bino buli jogenda ku street kubanja mutabani wo kunonya samata kunonya buleka oba kunonya sagirinya njagalo kubuza mukyala gwe emyaka lwakite mujiwa kitibwa sagirinya bamuteka ke bisango bya kutta bantu aina fayiro munana kuli sobole yabagambe nabagamba bichali mu koti tebitukwatako mbagamba milioni 5 buli omuse bamuwadde zigenda kulabirira emyaka 3 nga sagirinya ali mukomera kibagambi milioni 5 zeba kuwadde ogenda kuzilia mukyala sewanyana ne mukyala sewanyana bulijjo manyoli mukyala muyivu mulo akakakyala kusimaya kakyala kasegirinya walio barabye ko kukitebe kamo kya bantu abo era waliwo akakundi kabavubuka mumbulira bantu mwa mwali mu studio kone mugane musa president wa fechakulanye abayambe president chakulanye yakwata sente nazwereza familia ezo nabatabiteka maulire Neno tunulira abantu abatategerekeka milioni 5 esiyo nabantu banyivu mama sekirinya biki byakoze mugenda siria bangachi abana mubatunze bawo mukyala bali mukomera sekirinya nkubide simu nangamba katongole kiche bakosabo no tunulira obukazi kazi neba nange basajja banange banabya abufuzi banange temukomboza temukomboza babu mutadde wali kakedde kumachane kambala neketereza kali kusente yechibi no tunulira sagirinya muganda wange wakole ensobi okwagala omukazi oyo omukazi ali wali kulisobole yamukute ku mukono abagenze okubanja basanyufu mubanja bababa mwe oba mwagala sente ebanga sagirinya byamaze mukomera milioni 5 ze mfunyemu Abakesi lwaki gababula banna Uganda Museveni najja nakutira omwana gwe tata wa Muhammad Kirumira novayo noleta empale ne bakuwa busente n'obulya ne banna Uganda what is the problem banange mpulira amaziga esawa zino bwa administrator kupeja sagirinya butadde kosi bya sente eso sente za kibi ababaka ababaddewo Aba buloka baba nukambalage Ulila ba mwizo koza katongole vya yogera Alimuluali, alimukatemba Kambalage, no mubaka atute mama segiri nyangenda kuogera Soko tunule Abeni yale mubaraba bakutadde mu kamera Mama segiri nyangenda bakutadde mu kamera bakuzise Otu amaso no mutunulira amaso gonagari mubasa Agamba chiwede Chenari nonya chiwede Abeni yale mubakula bisiza Oli kusenteze chibi. Obo msajja obo mkabando obo. Bwebwa udiru yonabu ajibaze. Nebukamba bando tuino bala misa soko labi. Yoyo mchala yeita mchala segirinya. Bamu wade milioni 5 agenda. Ateleze business ya yobu togo. Business ya ya chipusi. No tunuri na umukazi ngono. Mulabe. Mulabe. Okuva segirinya lo yagenda mukomera atandi soko nyirira. Nuri ya liyala bikabubi. Nge misango jaka tandika. Mulabe mviri kati achusa. Ona abanja bawe. Amo misingo yo. Tasumula mutamisi. Oyo tamisinga bawe. Bawe no mchala. Diru statement kati omanyi. Biba planninga.
bagenda kola press conference ono mchala Segirinya naka timu ke bagambe abantu baffe abantu baffe munange batta abantu president Museveni tusonyiwe bagenda byogera tunuli ya mchala ala nisewanya na gwemba demanyiti wa mchala ya soma gwemba demanyiti ategera inza mumira sana funjaga no bagamba abachala abano balabe wachi msuwaza wachi msuwaza bantu mwe president Chagulanya imiri dewo naba hita mwageseke Bobi Wine mugamba mwagala fizi mwageseke kamocha ne mkumira sekulitare jeno David Lausi mwango ya kwa mchala Segirinya no mugamba ati munange sina za kulia mchala mchala ala nisewanyana obulimba bwachi mchala ala nisewanyana ala ni yali mu parliament ebisanja bambimeka business ze muyina ne bantu mwe mwe bakende okutunda bababa mwe olwo mitime emitono tono no tunulira bakazabu abatategerera ko ddala temuna genda ko kamocha mukedderi babadde sente ze kibi muri mukulya mwe yagala katimba gamba kanjogero mbaka parliament eyabadde mu lukwero batwaleyo mutegere abachala bano mubalaba nze mumira sana funa situ kanengende wabo obalaba abo benyini nagende wabwe nemba twalira ebintu kasbabo balaba abachala abo sibebo ne wala ni sewanya ku sente zange na batwalira motoke mujiraba ejudda matoke nenga bawa nestaf komo gambia enkoko nezi bawa laba akankulake kwanga ngenda baswa saba baka parliament abadde mu kintu kino tetugenda kusanyira ku stoko ya banna Uganda bila bitu bya pulingi pulingi tetugenda bikirisa Bobi Wine awadde yobulamu bwe enkoko zino twazi baletera musiraba mukyalala nisewanyana enkoko ezo ziraba ebya bintu byonna ne tubigula tubikuwe nga kimanyi mwine mitime emiyaba yaba kati njagala ese wulirire amazima Segirinya mazo mutunda ne ala nisewanyana mazo mutunda bana bakyala wulirize mbozi olunaku lwekulo zabadde sawa wulire mbozi ogenda kutya sawa zabadde musanvu mwabadde ne meeting meeting yatudde ku office honorable Segirinya ne mutulamu abayita abayambi honorable Segirinya ne mutulamu oyo mukyala honorable Segirinya ne mutulamu omukulu gwe bayita Uhuru mayor wa Kampala Central ne mutulamu njagala wuliriza ebigambo bino Chris Obore watudde mu meeting ne mutulamu omukyala gwe bayita Nalweiso yabaddewo bino bya mwateseza era njagala muwulire